Flash love more condo. Hey, hey. Ngoli bulu jitoli manyam tu fokwa gala. Ngoli na sante toli manyali kuolanga tozirina. Ngato munyiziza toli manyati wanyiga ya sebi ama zembalaba. Nalaira kufira kawo embera nunji. Embero lubija mumusanga lonya vali obulunji. Zene ya meyo mtavikoda nivana we bulunji nembubi. Eriyo lugelo lugamba timuno mukabi yava muno dada. Zewe ndi mbali nako yenze muno wo atali kuvamu. Zewe ndi kululo yenze muno mukabi ebya dada. Zewe ndi mbali nako yenze nivawo walinga wagenze. Nekwata kowo yenze muno mukabi ebya dada. Gwe kati nkutwala ngo mwana gwenzala siri kulekawo. Nebwasobyo mubererawo bagamba zale kibya kiwongerera. Ndikuwongerera ndikukweka wabali wawaba kunonya. Ndikuwolereza wadde nga nkimanyi gwe mukyamu. Tolijulanga nina manya kimu ebyenge byebibyo. Abakuwala na palane mboyagala njagale. Ebikabya nkabye ebikusanyusa sanyuke. Niba nonya ki kukuyiwa mukwano. Tekiri ekyo muwendo kyebalimpa okukuleka. Mbalirako yenze muno wo atali kuvamu. Nze wendi kululo yenze muno mukabi ebya dada. Nze wendi mbalirako yenze nibawo walinga bagenze. Nekwata kowo yenze muno mukabi ebya dada. Mami wekole emisango gwensinga okwekweka. Tawota abeerawo n'akuteeka wakufuna olumala okubuuza kimu oyagala kunzita naye mami I love you so much daddy kwagala nnyo ate era sigenda kukuusa kino maaso neebaza nnyo maama wa Faiza. Maama wa mafaiza azaali azaalika Faiza Faiza tazaalika naye ndowooza nze maama tujja kusobola nga Faiza era tujja musobola papa. Thank you so much papa Sai. Thank you Faiza. Hey my best friend the papa wa. Thank you for everything. Thank you everyone mwebale nnyo Faiza mpetedde ebitabo bino naye nsinga kukwasa kino mu birabo. The reason why I'm giving you this my husband. I know that only wife I'm competing with is music. Music is the only wife I'm competing with. Ekitabo ekyo kikwasiza ng'akabonero akagamba kikyalawo w'omubiri yoyo ono jamu ekintu ekyo kiraba n'okiraba manya nti tuli abakyala babiri ennyimba zembage manya sisobola kumukompitinga na miziko naye olumukogana I raise my voice n'owuliriza. Thank you so much from today mpaka okufawe kulinda ukanya ni mkoano gwange sawa sebuya. Ebino birabo byo era mbikwasa akajanja kisinga kati lwaddagala naye njagala okusinga fruits no Faiza njagala obiri heopi njagala naawe tufule saalo nasoma okubakuzaala bulalongo naye bino ebirabo kubikwasa obyagale obisiime kuba bika from the bottom of your heart. First rate? Sure.
Shibude. I put this ring on your finger, promising you to be the best I can be for you, to be the man you want me to be for you, to be better and better, a better person and a better man each day for you. I will be with you, I will be by your side, I'll never leave your side. Yeah, till death do us part. Mbalirako yenzaliba walinga wageze nekwatako yenze muno mukabye byadala gwe kati nkutwalango mwana gwezala siri kulekawo nebwasobyo mubererawo bagamba zale kibya kiwongerera ndikuwongerera ndikukweka wabali wawaba kunonya ndikuwolereza wadde nga nkimanyi gwe mukyamu tolijulanga nina manya kimu ebyenge byebibyo abakuwala na palane mboyagala njagale ebikabye nkabye ebikusanyusa sanyuke niba nonya ki kukuyiwa mukwano. Alhamdulillah. Alhamdulillah. But it is only I that can I'm going to go to the house.
always take it. So somehow, give him quarter. Naye nze ringleader nze mpitamu basilic tebankwata kati ne bamukwata so bambi ne ba she ended up getting expelled ne bamukuba kwebulako okitegeera twebulako bwebuzi twamutwesanga luvannyuma nti yo tikwe stechiriwo okitegeera so titubiddemu titubiddemu wali wetwakoma ate nga tukwatagana bulungi nnyo tutegeeragana bulungi nnyo ye muntu gwe tuli at okitegeera nze tewali nze sisoboka nange sinze mwange okitegeera naye munange oyo yansobola ate naye si mwangu naye nange weŋŋamba a ebeera a weŋŋamba b ebeera b okitegedde rabadam ogenze n'otugamba mbuno muvudde wala nga mujja on and off on and off nti n'omugenzi we yali weera mwali waliyitayo. No, that's not true. With all due respect to the fallen, that's not true. To a damn one. Gatu zemu. Banga nangi mbadi demu biyangu. Stake it. Yeah. Why you know what's the chifakas on your window? Muzikirize ndiye kumere mpombe nyumbire obana wayagala fuluma lwa chipapula kadize chipapula rozaze cheta ko nze ndi kabaka wa ne Uganda tole che sifuna wa ochitegele kuri chimuze nchilina sibipapula sibyedaga gomanye dembele ndina wa ne Uganda wayagala kuongera kasete mu music ogize kuongera kasete mu music sebo tuina sente oyogera tosifuka.